President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan no wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni olwalero batadde mikono ku ndagaano z'okuzimba omudumu gwa mafuta. Mu ndagaano esiddwako emikono olwalero mulimu erungamya engeri gavumenti ya Uganda gyegenda okukolaganamu n'amakampuni agasima amafuta saakaago agagenda okuzimba omudumu gwa mafuta. Endala yerungamya engeri gavumenti z'amawanga gombi gye zigenda okugabanamu ssente ezinava mu kuddukanya omudumu guno. And also recognizing that the shareholding agreement has also been signed by all stakeholders on 11th of April 2021. Minisita w'ensonga z'ebweru n'enkolagana y'amawanga Sam Kuteesa ategezeze eggwanga nti Museveni ne Samia Suluhu bakkaanyizza era ne bakkiriziganya nti amakampuni agasima amafuta gagende maaso n'okugaba kontrakiti z'okuzimba omudumu gw'amafuta oguweza kilomita 1,243. That having concluded the tariff and transportation agreement and the host government agreement for the Republic of Uganda and the shareholders agreement for shareholders to the ECOP company, the companies can now launch the ECOP project and award the main engineering procurement and construction projects. Kinajjukirwa nti kampuni ya Total ey'Abafalansa ne Sinoco ey'Abachina ze zaaweebwa kontrakiti okusima amafuta. Newankubadde amakampuni gakyakuumiddwa nga gakyama, ensonda ezeesikika zitubuulidde ago ageegwanyiza omulimo guno era nga gawera 8. Ku gano kuliko sisimu SPA eno nga ya ggwanga lya Itale, China Petroleum Pipeline Engineering Company Limited nayo nga y'Abachina, Daqing Oil Field Construction Group Company Limited eno nayo nga y'Abachina, Sinopec International Petroleum Services Company eno nga y'Abachina, SR Project Middle East FZE eno nga United Arab Emirates, L&T Hydrocarbon Engineering Limited eno nga y'Abayindi, Spikpaga y'Abafaransa ne Siciliano and Enerico y'Abayitale. The signing of this agreement is an auspicious occasion, not just for Uganda and Tanzania, but the entire East Africa region. I salute the government of Tanzania for the tax concessions they made to keep the tariff paid by the owners of the oil to be limited to $12.77 per barrel. So after today, I will now be ready to table a bill which we call the East African Crude Oil Pipeline Bill for the government of Uganda. We are already ready with the draft. Munnamateeka era omukuumu kukola endagaano ezikwatagana ku by'amafuta, Dickens Asiimu Ekata, alambuludde endagaano eziseereddwako emikono kye zitegeeza eri eggwanga. Kati olaba omudumo guno oba oguzimbidde ku sammane ez'ebbanja, kati oba olina kukomitinga nti guno buli omu, kubanga amafuta bwe gafuluma weegatyebweru, buli omu afuna waagagaawo. Uganda efuna gaayo, Total efuna gaayo, Sinoco efuna gaayo. Kati nze nsobola kusalawo ne ngamba kati agange njagala gatereke. So buli omu alina kukomitinga nti engeri omudimo guno bwe batuguzimbidde ku bbanja, buli lunaku guno omudimo gujja kuba gukola. So we commit nti buli lunaku tujja kuyisa amaaga amafuta for the life at least mpaka wetunaamalira kusasula debt ebbanja eryo. Kati kisigalidde gavumenti ebbiri lwe zinaalangirira ekyenkomeredde. Jingo Francis, NTV, kusawemo.